ensi bwetu bweri tulina bonza kikyusaamu kubanga kati ffe twakkiriza omukazi ye tulina kyakikolera oba osazeewo mwagala oba olina mwagala oba akulimbye toli malayika olwolabira awo mukama akwabuyamba buyambi nolaba bulabi sayini zaamu tumanya nti ono alabika nnimba kiringa bwonoosanga omukazi nga nakawere nenakubaganya enjogera yokka ekulaga nti sinnakawere ninga ekituufu abeera nakawere ninga oba tokimanyi bwoba tomutaddeeko nnyo essira sira era oviiramu awo otya ng'oli nakawere naye naakulimba erabe ku enjogera yokka ng'ogamba omuntu ayogeza simbo halo mwangi kyebale kakama enjogera olaba nti ki azaamu amaanyi byazaamu amaanyi ate muti ngu bw'aba nakawere era okimanya omanyi otya halo wangi oli otya mukyebaleko tukola pozimwe yetuli mukusinzaki amunaye tukola naye tebasimba naye bannange nga mubula kiki ekyo mugwana ogaba kasaanu kyobalaba amwati kyandibadde kirungi ennaku zino bano abawala abaana abawala bannyinaffe agende okufumbira omusajja ng'ategedde omulimu gw'akola bwekiri